Katondo wamani waka wabokuyukuma ebewe yamani endimi z'omuliro waka wabokuyukuma ngase mukama waka oyo katondo wamani waka wabokuyukuma ebewe yamani endimi z'omuliro oyo ngase mukama bali waggulu balindirira omwoyo wa Mukama gwe yasuubiza empewo n'ekutta ne waba okuyuguma waka waba okuyuguma tumusabe Mukama waka oyo Katonda w'amaanyi waka waba okuyuguma empewo y'amaanyi endimi z'omuliro oyo ngase kabaka waka Topita gakundo Kozi Banguko Ola Chitangi Ngawo Chariyabana Bala Yesu nange Topita ngako Yesu Kwagala bakujije Wetura ninoza kwe Yokoze erinnya lyange Kakulu kale wakakadduka omusaalaba wakalaba naye tewakakwata nokunakuna ng'endiga abasulu so ng'ogenda mu lufula wadde ekisoowa kiraba toyimirira wadde wajja wasigala otambula bwetuula n'endowooza kweru nokoze olw'erinnya lyange bwetuula n'endowooza kweru nze ne nzijukira ddala ani oyo zezesimba dalagala oyo edalani ziyani oyo zezesimba dalagala oyo
Oh, sigue la vida. Lazima sigue la vida. Baba msaidie wali watata. Inge wangula msaidie. Lazima sigue la vida. Lazima sigue la vida. Inge sigue la vida. Ya sigue la vida. Thank you, dear Lord, the King of glory. Cannot forget how far you brought us, Jesus. Father, we sing our praises to you because we know it's only you that has stood with us amidst all the challenges. Tukwebaza Yesu. Kubanga wetwerabira kwe tusinzaani. Wayimiridde naffe wakati mu bisoomooza, wakati mu covid, wakati mu bwavu, wakati mu ntalo, wakati mu ddogosigano li Katonda waffe. Kyetuva tukusinza ne tukutendereza kubanga osaanidde. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amen. Mukama mulungi, ekiseera kyonna weetulire wansi okubiri Katonda engalo ez'amaanyi. Njogera okubaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu, omubuulizi Noah Nantajja Lwasa Chapel Church of Uganda 221. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Luke 5:1. One day while Jesus was standing beside Lake Galilee, many people were pressing all around him to hear the word of God. Jesus saw two boats on the shores of the lake. The fishermen had left them and were washing their nets. Jesus got into one of the boats, the one that belonged to Simon, and asked him to push off a little from the land. Then Jesus sat down and continued to teach the people from the boat. When Jesus had finished speaking, he said to Simon, "Take the boat into the deep waters and put your nets into the water to catch some fish." Simon answered, "Master, we worked hard all night trying to catch fish, and we caught nothing. But you say to put the net into the water, so will I." While the fishermen did as Jesus told them, they caught so many fish, and at fish that their nets began to break. They called to their partners in the other boat to come and help them. They came and filled both boats so full that they were almost sinking. When Simon Peter saw what had happened, he bowed down before Jesus and said, Go away from me, Lord. I am a sinful man." He and other fishermen were amazed at the many fish they caught, as were James and John, the son of Zebedee, Simon
Simon's partner, Jesus said to Simon, "Do not be afraid. From now on, you will fish for people." When the men brought their boats to the shore, they left everything and they followed Jesus. Awo olwatuuka Yesu bwe yalinga ayimiridde ku lubalama lw'ennyanja ey'e Galilaaya, ekibiina ne kimunyigiriza bawulire ekigambo kya Katonda. N'alaba amaato abiri nga gali ku nnyanja, naye abavubi baali bagavuddemu nga booza butimba bwabwe. Awo n'asaabala mulimu ku lyato erimu ku lyato ago eryali erya Simon, n'amugamba nti okusaabala sembezaayo katono okuva ku ttale. N'atuula n'ayigiriza ebibiina ng'ali mu lyato. Bwe yamaliriza okwogera, n'agamba Simon nti, "Sembeza ebuziba musuule obutimba bwammwe muvube." Simon n'amuddamu n'agamba nti, "Omwami, twateganye okukeesa obudde ne tutakwasa kintu, naye olw'ekigambo kyo kansuule obutimba." Awo bwe yakola bw'atyo ne bakwasa ebyennyanja bingi nnyo nnyini, obutimba bwabwe ne bwagala okukutuka. Ne bawenya ku bannaabwe mu lyato eddala bajje babayambeko. Ne bajja ne bajjuza amaato gombi n'okutuuka nga gaagala okukka. Naye Simon Petero bwe yalaba kino n'avuunama ku bigere bya Yesu n'amugamba nti, "Ndeka Mukama wange, kubanga ndi mwonoonyi, kubanga yawuniikirira ne banne abaali naye olw'ebyennyanja ebingi bye baakwasa." Ne Yakobo ne Yokaana abaana ba Zebedaayo abaali bakola wamu ne Simoni, nabo ne bawuniikirira bwe batyo. Yesu n'agamba Simoni nti, "Totya, okuva kaakano onaavubanga abantu." Awo bwe bagoba amaato gaabwe ettale ne baleka byonna ne bagenda naye. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Olunaku olwaleero ejiri enakiwadde omutwe ogugamba nti push a little deeper on Jesus' command for a catch. Push a little deeper on Jesus' command for a catch. Nti gendako ebuziba olw'ekigambo kya Katonda, kale onaakwasa nate. Mukama yeebazibwe. Tuyita mu kaseera ng'ebisoomooza biki bingi, naye mu bisoomooza ebingi eddoboozi olwaliro lize nga ligamba weeyongereko ebuziba. Wakati mu bisoomooza, amidst all the challenges, nga wateganye dda, nga ogezezzaako, ng'embeera olaga nti gw'okoze ky'osuubira kyonna kyewandikoze, naye Katonda leero agambye push a little deeper. Gendako ebuziba. Ye statement gye mbagambye wali mu bigambo eby'amagezi nti ebiseera ebisinga our enough is not enough. Nti okugezaako kwaffe n'ogamba ekimala kikola ki? Munnaye ekiba tekimala. Olugero luno lujja eri abaami abaali abavubi nga naye bw'oli omukozi. Munnange nga bagezezzaako ekiro kyonna, abamanyi sayansi w'ekyennyanja bakikwasa kiro. Nga bakoze kiro kyonna, era Simoni agambye mu lunyiriri olwokutaano. Simoni n'addamu n'agamba nti, "Omwami, twateganye okukeesa obudde ne tutakwasa kintu kyonna." Abooluganda, manyi oyinza okuba olina ekikuteganyizza bukya mwaka gutandika, oba bukya COVID atandika, ng'olina by'ogezezzaako naye nga buli kyogezaako ofundikira mu kigo. Abooluganda, kyenziza okugamba olwaleero, go a little deeper. Weeyongereko ebuziba. Osanga ogezezzaako yes, naye ng'obadde okyagezaako mu maanyi go. Kati leero njagala ogenda ebuziba olw'ekigambo kya Yesu, si mu maanyi go. So often we try our level best by our own understanding. Naye ekitundu kye twasomye okuva mu bbaluwa kigamba nti amagezi agava eri Katonda gakira ag'ensi. Oyinza okuba munnange wasoma, you are so educated,
with so many degrees, certificates, and diplomas. But my brother, my sister, it's a high time you change your thinking capacity and you start thinking by God's word. Tandika okulowooleza mu bigambo bya Katonda. Tandika okukolera mu bigambo bya Katonda. Era abamukumbe mujja mu kanisa ne tusaba. N'oba nga okyalina mu kanisa, emmeeme ne tandika okulimba. Sitaani nabalina kugamba. Neera mubulizi byagambye bibi. Golowooza gw'osobola. Otandikira wano Katonda bana kufuluma. Bayibuli egamba waliwo omusizi yagenda n'asiga ensigo ze kati nga bw'enkola ndi mukusika. Ndisiga kigambo kya Katonda gye muli. Ne waliwo abamu ng'ogenda kuba okyalina wano. Otandika okwemulugunya mu bigambo by'ekugamba. Kati mubulizi atugamba tugende deeper. What have I done? Nga kuolaba buli kimu okoze eki okikoze. Naye ekigambo ky'amagezi kikigambye sometimes your enough is really not enough. Mu bufumbo bwo ng'olaba buli kimu olinga akikoze naye nga bikanya okola ki okukyuka. Munnange oyinza okuba gwe byolaba by'okoze okyalina okwongeramu. Kubanga essanyu ly'obufumbo kwe kukuza zijjubiri nti bakuzizza 5 bali mu 25 bayingidde 35 bakoonodde 5 nga bagamba ya obufumbo bwo bunywedde. Naye munnaye ne bw'okola embaga esula efumula n'ennyenje ne mubeeramu myaka ne mulwawukana, you've done nothing. Ntera nnyo okugamba abantu obufumbo certificate bagikuwera ano ng'obutandika. Kati buli bw'ogenda ng'oyonoona ng'otandika okiyuzaako bw'oyenda bw'oba bwe muyomba bwe mulwana kati mugenda otuuka ku nkomero mwabanyi ke bamusigazzaawo. Era ogenda okulabamu nga bagiuzizzaamu ng'oli adduse n'akake nono n'adduka n'akake. Bwe yagala nze nafumbirwako nga yasigaza bifaananyi ku status maybe n'empeta ze musigala nga mwambala naye nga mwayawukana. Ne mu bizinesi waliwo abamu ng'ogamba nze nakolako what went wrong, ki ekyatuukawo? Bwe wamala okukolako thereafter what happened? Kati tokola. Nze nakolako bwenti ki ekyatuukawo what happened? Mukama yebazibu. Mukama yebazibu. Kati Luka olwaleero atugamba nti Katonda waffe is not limited by nature. God, Katonda, tali limited by mbeera gye tumanyi. Muzeeyo nazo okwebaza olwaleero muzeeyi mulinde. Yalumwa COVID. Era nze bwe nagendayo omulundi ogwasooka yagamba naye ndowooza ngenda kufa kubanga emyaka gye bagamba gye giriwa gyekyo. Namugamba ebigamba nemugamba togenda kufa. Emyaka si gye gifuga Katonda. God is not limited by nature. Bayinza okugamba kakwata ku bakadde bakola ki? Mwoli mulamu. Gwebaze Mukama. Oli mulamu. Waliwo 25 abaafa ng'omusaayi gumuguma n'okubuguma. Nga gumuguma ogoba bamala kubugumya n'olwokubuguma n'onya akacaayi n'obuguma. Waliwo abaafa nga bakola twiro nga nze Monday to Friday. Nga baafa. So Katonda waffe bw'aba alina kyakugambye bw'agamba nti geeyongereko ebuziba. Aba alina ensonga 1 aba ayagala laba okukkirizako. Kubanga gw'omanyi bavuba misana so ne bavuba kiro. Kati akugamba misana obudde bukedde nti weeyongereyo ofule akatimba okwase. Gw'omanyi bizinesi bakitandika olina kapito mungi. Olina ssente tonagamba katitandika. Kati Katonda tabitegeera. Kakiraba busente bwe nina mutwalo nina 10 nga ku bizinesi ekuli mu bwongo. Singa afunayo obukadde nga 10 I can start. Katonda gambye olinawo emeka nti ye 5 tandika. N'okugamba naye Mukama naye Katonda takitegeera. Kibale. God cannot understand what I'm going through. Only this man, whoa. Start. Genda kebuziba. Abamu tuvulye. We have tried in marriage. Tugezezzaako abaana abasoma. Nolabanga ogezezzaako olwomusi kimu kye wali osuubira. Naye nga bigaanye okuva yongera. Don't give up. It's not time for giving up. Kaseera sika kugwamu suubi. Kaseera sika kubivaako. Kubanga Yesu bw'ayingirawo. Waliwo enkyukakyuka. Yesu wabeera waliwo ebikyuka tuyibye oluyimba wano nti mwoyo wakka waba okuyuguuma sebe ebyennyanja ebyekweka wansi Yesu wabeerawo bijja okulindiza n'agamba suula uyuule. Bayibuli egambye ne basuula obutimba bwabwe ne bakwasa ebyennyanja bingi nnyo nnyini. Abamanyi Oluganda kyo mukitegedde. Eyange bwegambye nti ne bakwasa ebyennyanja bingi nnyo nnyini. Ekyo kyanjawulo lunyiri 6. Awo bwe baakola bwe bati ne bakwasa ebyennyanja bingi nnyo nnyini. That means it was an anonymous catch.
Mukama ayagala akuwa ekisa n'omukisa naye ayagala ogendeko ebuziba. Abamu weesibye mu Uganda buli kyokola kigaanye bagamba gendako ebweru. Sireka baana bange, sireka mutaka byange, olikolerako ki? Oyina ettaka ozimbyeku n'ebutoko bw'olimako bugaanye okukula naye weesibyewa. Abamu weesibye Kampala ng'omukisa oguli Masaka, leka nkubuulire oba ogende. Olina ettaka e Masaka yeeka neyeeka bazibalekerawo ozizika mugendeyo kuziikako olemedde e Kampala. Mukwano gwange go deep in the village. Gendako ebuziba. Abamu engeri ensonga lwaki oli mu mbeera gy'olimu oganda ogenda ebuziba mu kusaba ebintu byakusiba. Olemedde kujja ku Sande, olina ku Sande olukalo ojja mu kyaki nebaga emire twatule nzikiza kati nakitafayinza mufukabire tusabe amina tusabire abafuzi bwoli pulezidenti toyagala kubeera omwana wokubeera tusaba pulezidenti wayagala Kaguta Museveni awabulwaki nosabira memba wa palamenti nosabira simanyani kwetutadde munasaalayo naye nga nawe kwetogereza muziba mubiryo. Yesu kyeyali ategeeza mu statement ye bwetandika ku nnyolo olwokusatu agambye awo n'asaabala mu lyato n'asaabala kulimu mu lyato agaali wali. Kati kankubuulire tuli bangi wano, si buli omuntu agenda kuvaano kino ekigambo ng'akitegedde. Katonda agenda saabalako mu maato g'abamu. Mubuulize ye tugenda kufuluma wano waliwo agenda mu mwenge nga tuvudde wano anaaba asaabadde mu lyato ne Yesu we waliwo ava wano ng'ate ziteesa ogenda okwendako ate leero si weekend genda. Waliwo ava wano ng'alina kaddiru kabaza kakubba nga tuvudde wano era ali wano obwongo bumwesera engeri gy'agenda okukalukamu. Waliwo agenda okufera nga tuvudde wano. Waliwo agenda okulima nga tuvudde wano n'essimu kati evuga oyiya ngeri gy'onaamulimba you are still energizing okyawoominga ku kirimbo. Onaaba osaabadde mu lyato liri gaali waaga yasaabala mu litya. Kati gwe tulina neiba akuliraanire y'owokubiri muyinza ovaawo Ken nga tosaabadde ng'oli yasaabadde oba oli nga tasaabadde nga Yesu tagenze mu liri ali mu liri. Kati you need to be careful. Abantu abamu batunyigiriza kubanga tebamanyi kye tuli. Ate abamu batunyigiriza olw'ebyo ebirungi bye tulimu. Bayibuli etandise nti Yesu ne bamunyigiriza olw'ekigambo good news. Gwabakunyigiriza bakunyigiriza lwaki? Is it bad news? Good news. Hello? Yesu mwetefutefu okuyingira mu lyato lye netamala gayingira mu buli lyato ayagala eryato eriri clean enough. Hello? Are you clean enough or are you still under cleaning? Waliwo ajja mu kanisa muno ng'anonye kyamagero. Waliwo ajja mu kanisa kino muno ng'azze kulaba mubuulizi kyabulidde olwaleero. Muba banjawulo. Waliwo anone ekyamagero nazze okusaba ekyamagero. They are different. Era omutima gwojjiramu ne Katonda mwafuna n'agamba olwo okukkiriza kwalina. Enjiri gye tusomye Matayo nti Yesu bwe yalaba okukkiriza kw'oli gwe baaleetanga abasitulidde ku mukeeka n'amugamba mwana wange yimuka okukkiriza kuwonyeza. Bayibuli egamba n'ayimuka eyajja ng'agogobadde n'ayimuka nga talina na wawulira nti bagumba likyefunyiza n'alyoka atambula. Kati abasirusiru kiddamu abasirusiru ogwokusatu nkiddamu abasirusiru abaali berowooza nti bamanyi ne bagamba nawonya neku. Waliwo abagenda okulaba ng'okumusipaliinga batandika okulowooza nti bw'oli muloko totya ne mu Bayibuli mwebiri. Waliwo abatagala kulaba gwe nga weebaza muzeyi mulindi. Waliwo abatagala kulaba gwe nga weebaza walaga kati yeebaza alina kati weebaze gwamanyi kye wayitamu weebaze. Omusajja bwe yakwata omukeeka gwe Bayibuli n'atambula ng'azina kati bali abamulaba nga bamuleete bamusitudde ne baga Mukama alimba twabadde wano dda. Kukkiriza ki kw'olina? Oli mu Kristaayo emyaka 3 owooza mu Anglican Church temuli ki? Mwoyo. Gwoliko mwoyo ki? Tera nnyo gamba abantu amafuta g'oliko ge gakoleeza kitukoleeza. Pikipiki oba emmotoka eba teri mu mafuta ne bw'eba mpya ne bw'eba ki? Ne bw'eba mpya tetambula. Ne bw'eba nnungi ne bw'eba nnene ne bw'eba ntono tekola ki? Kati kuwooza teri mafuta eno gw'oliko amafuta. Are you clean enough? Yesu okutula mu lyato lyo oba gw'oli awo ogamba to whom it may concern. Listen. Uliriza. Bakristaayo tetuwuliriza. We don't listen.
Yesu agamba Simon Petero mu ssula ey'okuna olunyiriri lwa 5 ssula ya 4 bwe yali ng'amaze okwogera n'agamba Simoni nti sembera ebuziba. Listen, twakola okuwulira tetuwuliriza. We don't listen. We hear but we don't listen. There is a difference between hearing and listening. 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 Okuwuliriza. Mbadde mpuliriza mawulire. There is a difference n'okuwulira. Byawukana. Buli omu ali wano kati kiwampulira oba tewaziba matu. Naye abagenda okuwuliriza bategeere. Sigenda gamba nti be batono muno nnyo kukosalako ebigambo. Waliwo wano awulira bw'ati naye nga lowooza kyayi gwalese ku mmeeza nga batabudde. Kati omusajja ono ayogera naye kati olukambe lwange naye gye ŋŋenda kati emmotoka tezisiibudde. Ali awo alowooza mmere. Oyo kati ali mu kuwulira buwulizi naye takola ki? Tawuliriza. They are hearing but they are not listening. And it is from listening that we can comprehend. Comprehension. Okutandika okusonjola ensonga n'ozirowoozaako. Oli n'akubuuza kansala oli musiru n'omukuba oluyi akubuuzizza kibuuzo. Have you comprehended? Have you listened and understood the question? Avumidde akubuuzizza teweesiruwaza. Yesu agamba Simoni nti sigendako ebuziba. Wulirayo bw'atandika omwami twatawaaje ekiro kyonna. Atandikira mu negativity. Drive negativity out of your life. Oli mulwadde ogenda kufa kubanga oli mukadde. N'otandikira mu kuwona. Level gy'olina okutandikirako yeri gy'oyagala eri deserving oba eri desirable. Abalanga bagamba bizinensi egaana gweyingira mu kibuga nakukkiriza leero ngenda kukola. Mukama njagalayo n'emitwalo 5 olwaleero. Mukama najja kwebaza. Ogenda weebaza. Atabali mutakisira gamba omukazi yasirwa omusajja alina ekizibu ku mutwe. Ogenda weebaza Mukama nkwebaza 5 ngampadde. Kulaba Mukama ng'okola eri ekisa. Ng'obwogenda mu takisi. Kati n'akuluko bw'ati yakubuuza gundi otunda ki? Nga munnaye ntunda leege. Sengenda okusuubula olw'otandise okukola. Ne mu takisi ogenda weemulugunya n'ebyo byagaanye. Nze simanyi na kintu Kampala eno bannange. Kampala nzibu. Genda mu kyalo ewange. Ewazibu oyagalayo oti genda mu kyalo ewange. You already complaining. Ona agamba omwami twatuyanye ekiro kyonna. Abamanyi ebyennyanja mutega ne mugenda ne muddako ebbali ne mwewamu ebbanga. Abamanyi ogenda nga bakubakuba ate eri biddembu eno gye bali bonna kutegana. Kw'oteganye ne bizinensi. Abamu oteganye n'obufumbo, oteganye emyaka 10 katuyagala buzuulawo olina ekizibu. Mukama agambe byongerako ebuziba yongerayo omwaka bonabonayo 2 oba kale 5 kale bonabonayo 10 emirala. Mukama abenga akola ki? Ng'akuviirayo. The fact is Katonda wabana kuviirayo asooka kugezesa. What makes gold gold, that everybody yearns for gold, is the time it takes to melt when on fire. Ekireetera zaabu okubanga wa muwendo ke kaseera kamala ku muliro nga bamwokya nga tanasaanuka. Ebirala ne bivaako bikulonze bisiriva biki ne bivaako ne kasigala nga omuliro gwaka naye nga kakyakoze eki? Kakyagumye. Ogenda okulaba nga bagwe naye bagenda okukassa ku kikomo nga isapiiri walogamba essaawa ya grade. Nowulira we naye ng'otandise okuwoomerera kubanga yaki? Naye nga golodi gy'ayita okufuuka golodi oyo gweweegomba ayita mu ki? N'amugamba genda ebuziba. Banne tugendeko ebuziba. Mukusaba mu kukola gendako ebuziba. Obadde ozuuka ssaawa mmeka ogenda okole gwagamba nti ebintu bikola ki? Naye oba ne Kenyon okumala ndowooza emyezi ng'ebiri ne mukyawo. Tukeera ku majo okulwa kyayi ogera tunasiika kyapati. Ne mugamba naye Kenyon tubaleemu amagezi. Tuleeta ssente zaffe si zizo. Ne mugamba naye omuntu n'avuga amafuta n'ajja oba n'atambula n'ajja. Soda n'atandika Kenny ne mugenda kubanga ye walaba kyayamanya ekiddako kyapati yaani ya Kenny. Mugenda otuuka wa Kenny nga akumasigi. Ne mugamba naye Kenyon tubaleemu amagezi. Tulina ebyokola naffe. Gw'owooza oli mukozi tugenze buziba mu kukeera. Kenny yongera okukeera. Abaana bagenda kuddamu okusoma abantu bazzeemu okukola bakeera kyapati. Saawa emu obeere ng'olinawo kyapati at least nga 10. Namwe ababonyaabonye nabo bagambye babonyaabonye baabo. Kati I'm standing here for very big number of people. Okitegedde? Gwe naawe olina edduuka ogulawo 2
n'oweeyezayeza nga oyera tobifaako olina ekizibu ku mutwe gendako ebuziba engeri gy'okolamu ebintu byo. Nze ngamba bana bakebezi bange ziwera 11 bwe ziwera 11 obulunga tansa okukumbula ku Sande ng'obunga obungamba kanisa eba yagengedde ebuziba 12 tezituukako nga nkyali mu nnyumba bagenda okujja nze nga maze okubeera ebweru nga nawano nagguddewo dda nga namaze n'okusoma nti buli anaayingiramu Mukama muwe omuki. Kati nze kinsanyusa gwe ng'ofunye n'oleka ekimu ekikulu kubanga nze ngenda ebuziba mu ssaala n'ogenda ebuziba mu kukola ki. Naye nze bwe naagenda ebuziba mu ssaala ne mutakola onaavaawo ng'oga mu kanisa eyo temuli ki. Kale buli omu agenda ebuziba kubanga Yesu yakozesa ku lyato lyo n'amugamba nteekako wali katono n'akikola. Yesu alina byagenda okuyisaamu ebiwo nga tobitegeera nabitegeera. Anyway, why is he using my body? Nga ne byagala tobitegeera ne bw'anaaba ayinza okukola ekyo nawe waliyo ekyalagira ekikyo. Mukama alina byagala oyitemu for the better. Alina byagala akugambe ng'okola bukozi nga toyogera. You don't need to give up. Listen. Bano ababi baali bakooye balina mu kwoza butimba baabwe bamuzizza ebbali. Omusajja abagamba kati muleete obukumbe bwe mwakooza. Kati ndowooza balowoozamu twakajjamu ebisubisubi twakajjamu ebitiititi ebibadde bikwaddemu temulina kyennyanja ate natugamba tuzzeemu mu nnyanja yeemu eddemu tuboneebone namugamba naye omwami olunyiri olwokutatu Simoni namuddamu nti namugamba omwami twateganye okugeesa obudde netutakwasa kati bayibuli netutakwasa kintu kyonna. Mukwano oyinza okuba okoze omwaka si gumuseeri naye ng'owulira okoze eki ofubye naye nga tolina kyogamba mu butuufu nfunye kino ekineeyagaza. Owooluganda nkwegayiridde olwaleero push a little deeper. Weyongereko ebuziba gendako mu mazzi amawanvu fulumako eggwanga gendako ebuwalabu bwe babagayo mu gyeguli gendayo naye gwagamba nda negundi yagendayo yavayo nga bamufumisa ekiti egundi yagendayo yavayo nga oli mutuva ku negativity. Gwe weetolooza omusaayi gwa Kristo Yesu eri obulamu bw'ogamba ennumba ngenda kugulawo bizinesi eno nga bagamba ababadde awo bana baakasenguka mundi kasamala emyezi gyabwe n'egyali nti nga babivaamu gamba ngenda kupangisaawo tandika namaanyi awo niyo tandika nakuwuliza ebigambo by'ababi awo nze neyapangisawo yavaawo badde baakamugoba mune bizinesi awo tezikola yingira genda bwe ziba mu kusaba bizinesi okikolere mu kusaba okikolere mu Yesu. Mukama yebazibwe namugamba twabonyabonya okukeesa obudde tokasizeyo kantu konna naye olw'ekigambo kyo kansinga obutimba naye olw'ekigambo kyo because of your word. Omusajja bw'akozesa olw'ekigambo kyo kitegeeza ate Katonda alina ne kwamutadde. Simon answered, Master, we worked hard all night trying to catch fish and we caught nothing, not little. Tebakwatayo bitono, tebakwatayo wadde Bible ekozesa ekigambo nothing, but you said to put the net in the water, so I will. Njagala omuntu alina okukkiriza bweko kyo tiwadde guno lwagaanyi ne leero kanombe ngenda kukola wadde omwaka guli gwansala Mukama guno nzikiriza bijja kukola. Mukama kiri kyagaana naye Mukama kino kyentandise manyi muwoli kinaatambula. Naye otandika ekintu kipya n'otandika ng'okozesa experience yakiri ekikadde ekyagaana bakirikozesa ekikadde ekyayitamu. Kukyogamba bulamu otolina byali okozeeko goloza bana abavubi baali tebavaamu ku byennyanja ne bakwasaayo niye bakoze experience y'ekiro nga tetwakutte wadde tebali muge kale kyo twakwasa naye leero byakoze eki bamugamba tetwakutte wadde akaana nothing at all. Ebiseera ebimu we focus too much on what we think. Do it with faith, not with your own expertise and experience. Kikozese kukkiriza si bumanyirivu bwo oba n'amagezi go. Ebintu ebimu bannaye tubifunamu nga tumaze kukkiriza. N'ogamba kama mbayani bameka bana balya emiyembe abagala emiyembe bweyagala nnyo omuyembe. Kati ogenda mu tawuni eyo n'ogula emiyembe 2 1000 meka tande nakaseera awo oba 3 1000 meka
ninga mu butuufu ekiri munda tokimanyi. Naye kubanga ogulabanga mu myu n'olyoka ogulondawo n'otuukeka n'ogusala akasobwe kati n'otandika okulowooza kapapula k'ettano tewawaddeyo ogulwaddeyo n'akuddiza ettano n'olabanga byakusaze naye nga waguguze. Abamu tetubuuza nakubuuza ngasobulaba nti mumyufu nogaya emeka nti 35 n'okukwata n'osasula ebimu bikolerwako nga bw'ogula omuyembe nga tomanyi kiri munda mu gwo. The same thing bw'oba olina kyogera otandika okukola teekawo okukkiriza okw'amaanyi okikole nakola ki nakukkiriza. So tukola kubanga olabyeko ne tugende nnyo mu kukkiriza. How much have you tried? Njogera naawe eri endwadde yeekuluma otambudde kukomawo biki by'okoze? Kubanga no bagamba baateganya ekiro, tebagamba wiiki yonna, tebagamba nnaku meka, bagamba ekiro. Kitegeeza ne abamukumu obonyeebonye n'ekintu ogenda mu myaka 10 n'eki. Era naawe okimanya ekikubonyaabonya era obeera awo ekikyafuuka kirwadde kyange. Abooluganda nsaba mu linnya lya Kristo Yesu ofune breakthrough. Nsaba ofune breakthrough nga wadde otawanya okumala ebbanga, wadde opangisiza okumala ebbanga, Mukama akuviireyo. Olabe bwe kifaanana okufunako mu nnyumba nga yo, olabe bwe kifaanana okutambula nga agalwadde agakubonyaabonya nga tokyagawulira naye nga naawe wooli. Mukama yeebazibwe. Ekyo bayita breakthrough, nti waliwo ekintu ekijja nga wadde obonyeebonye naye ate bwe kituukira n'okyaliriza n'essanyu. Mukyala wange yali lubuto, saamwanjudde lwakaseera bwe kati. Oye mukyala wange Maama Feeyi, Maama Exodus, Maama Jordan. Twalindirira olubuto nga tulidde omwana bwe tugenda okuzaala. Si kubanga tukuzaala nkolo twali twazaala naye nga tulindirira agenda okujja omuki omulala. Emyezi ne giwera 9. Naye singa twali tetuliridde myezi 9 osanga tetwalifunye eki. Omukyala yenna alinda emyezi 9 era kubanga kati tugimanyi nti giri 9 munnaye olinda n'obwegendereza. Era abamu okukakasa tugenda ne mu sikaani ne bakubuulira expected dates, ennaku z'osuubiramu okufuna kyokola ki omwana oyo ali munda mu lubuto. Era bwe zituuka nga tonnamufuna oyinza n'ofunamu ka pressure awo ng'olabanga ebirimu obulimbalimba naye ebyakatonda tobigeraageranyiza ku myaka, tobigeraageranyiza ku kifo. Ebyakatonda eguba mukisa guba muki mukisa. Nabagamba sitole yange najja wano ng'ekkanisa eno sikyagadde kubanga my first time okujja wano wali wafaanana bubirira. Awo waliwo ekisiko wano wonna neŋŋamba Mukama laba wonzija wali ku sentiruuku nsala busazi kakoolansi nensala kakoolansi nga ndi waka nga ndi Mukama nkoze eki. Naye Mukama n'aŋŋamba nze nkutumye olw'okukkiriza kwe nalina mu nze emyaka 2 gye maze wano nkakasa siri kyekimu. Era abaali wano abaali wano ku Wednesday nabagamba bwe munaagaana okukyuka nze nja kukyuka, nze neekyuse ne famire yange tuve wano nga bwe twajja sibe tukola ki? Twajja tuli bameka? Kati tuli bameka? Sikyuse? Kinjogera mukitegeera? Bameka abatandika service gye nasobola okulindinga wano bwe nali nsomesa bwe nkyasomesa wangi mukitegeera kyenjogerako nti you need to improve every day with the faith. Singa natya neŋŋambe tusigendagenda osanga tebaali positizi nebanga katusooka okulemu awo mpaka wonayo naye kubanga nagamba Mukama wadde kirabika ng'ekitali kaŋŋende eggwokole ki olw'ekigambo kya Mukama n'enzija. Simooni asuula obutimba lwa kigambo kyani? Olw'ekigambo kya Mukama wuliriza nnyo kyakugamba okole nga bw'akola ki? Ojja kulaba ku mirembe. Abamu ebitubonyaabonya tuwulira naye tetuwuliriza. Mukama n'ayogera bulungi naawe genda weebaze, genda mukole ki? Nolyoka otandika naye nga tegenda ssente COVID abadde yakatugena bwe biti nempa. Mukama naye takitegedde butegeezi, akitegedde. Birogamba batolo wetambula mwaleti nga mulimu 3,000. Mukama n'osanga nagamba oyo muwa omutwalo nomugana naye Mukama nagamba muwa omutwalo
n'ogusokolayo omulumi lwakukkiriza n'okumusimba oba wakawala okuwa emukana akusangaga oyo naye yeetaagayo ssente n'omuwa ogenda okulaba abadde n'esatu osigaza gumu kiki oba walyaga kino laba oyo mubuulizi nayo naye yeetaaga abadde n'esatu gy'obuzibu olina mutwalo battaano mukama ajjajja omukisa oli n'akuwa nga ze wawaddeyo ebiri oba ebiri ekitundu ng'ate zaakuwadde nawe weewuunyisa oyaani naye gwe mukama ayogedde naawe emirundi mingi eddoboozi n'oliwulira naye n'ogaana n'okulira owolerezaamu okukola nga bwakoze eki neero ojja kubonaabona kino kigamba kubanga sikulwagala kigamba kubanga singa Simooni ono teyasula butimba tiyalere kukinyonyi olunaku olwo naye Bayibuli egabe n'alyoka akwasusa n'obutimba ne bubula okukola ki okumenyeka. Be ready for a real miracle. Kati akaseera kano be ready for a real miracle and know how to handle it for the better future. Maama ekyamagero kisobola okukomera ku myaka gy'oliku era nze ngamba nyo abakristaayo baawano era nja kumala okubagamba nti wano waliwo omukyala mu kanisa muno bawe bwe yali agenda okuba embaga ne tugendayo omukazi ne yeekyusa teyali mwetefu kyamagero teyali mwetefutefu kulaba ekyaki kati gwe omukristaayo ali wano buli kaseera beera mwetefutefu olw'ekyamagero kyo kigenda kutomera when you least expected obudde bukedde tebavuba misana mukama Yesu abagamba muyingire muvube kyokka ne bakwasa bingi nnyo ne bakusanga bakwasa ddi ekyo ekyamagero kiyinza okuwunza ng'obadde olowooza kola bizinesi ya bukadde butaano oli n'akukwata n'akutwala ekyayina musuubule oyinza okumwongera ku kisaawe kubanga ogenda okulaba kosi zokka ze mugenda okukozesa mu kugenda n'okudda nga obukadde bwe butaano okola ki nolyaga enkuba tatugende ekyayina tusube tufayo ku bya nsimbi n'alyoka akutwala n'otuka ekyayina nga buli kye walowoozaako okukolako gyekiri n'olyoka toyasemeka ovayo owunze beera mweteefuteefu ekyamagero kikutomera akaseera konna mukama wabanga ali mu bulamu bwo oye nabanyumizaako I think abafresh nyumizaako omusajja ali awo katwe mukadde era katakyali nawo yali yava ewaabwe mu kyalo nga we baasikiza ekibanja kitaawe yalina ettaka ddene we baasikiza ekibanja yali yasika n'asigaza ennyumba eyawaka ne bamuwaako n'emmanju naye ng'emmanju waabwe immediate manju waaliwo mayinja maki meereere omusajja n'akatiza n'akolayo kyeru ng'ali awo wakanika wekatu naye aba ali awo bakola eyo Mbarara Express bagenda okulaba eweewo wali amayinja ekeezi ng'ekyobugagga kyalinawo ke kayumba kano ke baakikitaza wakaawo n'obumwanyi naye ng'ebisigadde bye yasikira ebiri ku kibanja ekiriko ennyumba mayinja bajja banoonya omusajja abaakola oluguudo bamugamba ssebo twatuuseeko ewuwo omukyalo tukwagalamu omusajja teyalina akawunti yali bano bakanabe yeeyija bweyijaawo bagenda omuvuga omutwala bamugamba ssebo twakebedde ng'amayinja ge tugenda okukozesa gali wano at 65 baba muzeyi bakuwa ekyayinja kusoso muzeyi bakuwa ekyekyanja kusoso nga irife yakola ki muzeyi mulinde njogera naawe nga irife yasigaza bagenda okupima amayinja gaalina ne bamugamba bagenda omusomera bagenda omukola bamugamba tugenda sima amayinja bwe tunaamalawo kye twagala tugenda kulevolinga tugenda kuzimirawo ennyumba eno yennyini eriwo naye ku mulembe guno ennyumba zedabisige zebazimba nga muzimanyi ng'omusajja azimba ennyumba yabisinga 12-25 naye nga yakadongo yamuga tugenda kimenyawo kubanga tugenda okukuba ekkubo nga tugenda mu kiro omusajja bagenda omuga olina akawunti nga talina ne bamugamba for a start tugenda kuwa obukadde 5 ne tubiteeka ku akawunti nga tamanyi n'akawunti tamanyi nakigulawo ku myaka nkaaga mu emeka n'amubuuza ekyapa okirina nti nkirina wakiteeka wa ng'alina mutowe senga w'abaana gwe yakiteesa ng'amunoonya nga baleeta kyapa omusajja yagenda okudda mu banne nga n'emmotoka avuga ku nkaaga mu emeka kati gw'olina 4 simanyi 5 oweddemu 39 oweddemu 2 oweddemu push a little deeper weeyongereko ebuziba bambu n'okukkiriza kkiriza bw'onakkiriza ng'okkiriza weetegeretegere ekyamagero kiki era Yesu bw'abaawo ebisigadde bijjagenda mu maaso manya kiki kitegeeza ekyamagero bw'omanya ekyo kitegeeza ne bwe kikuba tokikola tikikutiisa ebisembayo prepare for a new and great beginning muzeeyi covid akulumyeko
kati ofunye entandikwa empya naye experience onanyumiza baana baaba nga babazadde obanyumiza ebyaliwoko ze otera okunyumiza n'emboozi mbozi bassekabaka b'essaala banonyumiza kati oyongeddeko experience endala mukama akozesa eggwali wano naawe bwetesi bangamba wawo obujirwa luli covid yakulu eyo mukama akuwadde ekisa new beginning ntandikwa ki gwe yava mu bufumbo nga olina woogenza awalala ntandikwa mpya togerageranya musajja yasooka kuwasa nga wamuyitanga mbwa otandika onomuyita akabizzi tutawaana togerageranya mulimu mukadde gwe wali okola ogerageranye mukama wono n'aliwa prepare for new beginnings oba eri business yagana gikole ki totawana nagiro togirowolereza mu business mpya anti twasumula amatooke nekatulengera kumanye covid kyeyatukola Yesu agamba Simoni nti okuva n'olwaleero ne kaakano onaavubanga bantu va mu byennyanja mukama alina byakutaasa kubanga okuvuba ebyennyanja kitegeeza obeera ku mazzi kufana ku ki ennyanja etamuvubi kufana kuwona kati amugambeyo kakivaayo let's have a new beginning ogenda kutandika kuvuba bantu ovudde mu byennyanja eriwunya mukama alina gyagenda okujja wawunya mukama alina emitala gyagenda okujjamu otandika okuvuba ki from being a fish from fishing fish to fishing man from doing selfish work to general public work ba Simon Peter nakati tubasomako kubanga berekereza ebyabwe ne bagendako ne mu byani kati singa Simon Peter yagenda mu byamukama tetwali musomyeko wano kansala nawe mama buli bakulembeze bafe don't be selfish mulondeddwa mu office za kuweereza baki they are public mulina ebyamwe yes naye akasala gaba mayafeesi ya kyalo kola abewuwo bayinza okujjukira nga taata omulungi naye abeekyalo banaakujjukira ki kubanga nakiki kati Simon Peter tutujjukira ku kugwa bwenyaga myaka emeka gye yavuba naye tumanyi yatambula ne Yesu emyaka emeka bwe bujuju obuli mu Bayibuli weetegeteege entandikwa empya kubanga entandikwa empya egenda kuleeta new style new principle okay new circles bw'otandika ekintu ekipya ebintu bikola ki bikyuka bwe wali ng'okyali mwenzi olina bwe wali omanyi nga benzi banno bwali kati bw'ova mu mwenzi olina amasimu g'otakyakwata olina engoye z'otakyayambala olina ebigambo by'otakyayogera because you are in a new style bw'olokoka olina by'obanga tokyakola wadde byakuwoomera mwana wange yayimba akayimba wano omwenge nali nguwoomerwa kutta stress guleeta n'otulo naye nagweresa njagala nsange nze nga ndisoba nti oyinza okuba nga omwenge gwali gukuwoomera obwenzi nga buwooma naye n'ogamba ku lwa Kristo kankole ki kankoleke lwaki sikomaawo mukama n'abampeera omukisa erinnya lya kitaffe ery'omwana tukwebaza Katonda kubanga otukola bulungi bw'otuyigiriza ekisanja kiba kijja buli nkya kale kujja maaso buli kaseera tukisanja kutendereza tukwebaza kubanga otukoze bulungi oyogedde n'abantu bano n'obagamba bagendeko ebuziba mu famire zaabwe bagendeko ebuziba mu bizinesi bagendeko ebuziba mukama kwali n'otuwa amaanyi ng'essaala gye twasabye nti ffeffekka tetuyinza okugjako ggwe ng'otubedde nkusaba mukama Katonda obeere abantu bano obatwaleko ebuziba mu linnya lya kitaffe n'ery'omwana n'ery'omutukuvu amiina mukama abeere nammwe